bakazi banange ebintu byatabuse, newoba oyina hip, newoba oyina figa nga gwe bakuywako amata ne baganywa naye nga tolina bwongo, nga toli mukakkamu, tolina mpisa, mugenda kusigala nga mubala mawoteeri na maloji. Loji egindi ngimanyi, hotel yesana nagisula nga bannamwe babakuba mbaga, abasajja b'ennaku zino banoonya mirembe, newoba olina akabina, newoba oyina feesi, newoba gwe ng'otiri biyita, bagenda kubalekawo n'obubina bwammwe. So ke kaseera buli omu akozesa amagezi amazaali. Mweteweebuuza lwaki omulungi atambula n'ababi ne balonda ababi. Obulungi tebukyakola, si kyakulwanyisa. Eyo wiponi mugisuule, nkozese obwongo.